koma kumukwano mukai bitundi jona timala kutubako etulabo bulungi wacho oli wabanga mulamu tebayo amufako kitawe timala kumutwala obubakane bweso namawulire abasemberera Sir Edward Muteesa era abamanya endowooza ye naddala mu biseera ebyasembayo ye munnamawulire Grace Semakula Musoke. Grace Semakula munnamawulire amanyi okukozesa obulungi ebigambo ebiwooma mu lulimi lw'ekinnamawulire era mpozzionda abeera omukunganya olupapula lwa Buganda olwamanyibwa nga Ssekanyolya mu myaka egyo egya 1965 nerukumenda munkaga mukaga runo jori abalamu mu popular rwangabo mu myaka egye 8 Grace Semakula yamanyibwa nnyo ngo muwandisi wembozi eyebyo bufuzi eyamanyibwanga amazina ganna kwale naye abaffe ye Grace Semakula yafuuka atyo mukunganya wa Ssekanyolya n'okutuuka okusemberera nnyo Sir Edward Muteesa kwebale nnyo Mwami Ssekeba amawulire nga bwe gayimiridde akati n'amawulire bwe gaali gayimiridde mu kiseera kyoyogereramu abagakolamu bafunanga okutendekebwa kwa mirundi ebiri ng'okutendekebwa okusooka kweku kwennyini Katonda kwakutendekabamu kyali kimanyiddwa nti owamawulire azaalibwa nga wamawulire so tamala kuzaalibwa n'alyoka afuulibwa owamawulire owamawulire w'ebiseera ebyo yafaananga ejjinja erya diamond ejjinja erya diamond tonde nga lya diamond kyokka liyinza okubaako ebizigiro kakati noggwe ayagala okulifuula diamond emasamasa ky'olina okukola kuliwagala gy'okoma okuliwagala girikoma okwakayakana kakati no yewamawulire oli gwe nkubuulira nze okufuuka owamawulire nange najjira mu kiti ekyo nti saasooka genda kubangulibwanga owamawulire ng'ennaku zino bwe kiri saasooka genda mu yunivasite ensome ebyamawulire nafuuka owamawulire ng'eyazaalibwa nga ndi wamawulire bwe ntyo abanvumbula nti nsobola okubeera owamawulire omulungi biba olupapula mu kiseera ekyo lwayitibwanga Taifa Uganda Empya olupapula olwo lwe lwanvumbula ne ntandika okulukolera mu mwaka ogwa 1962 n'olwekyo ssebo bwe ntyo ekkubo lye nkwata ndyoke ntuuke ku bukuŋŋaanya obwa Ssekanyolya bw'ogambye ntuuseeko otya Tuseko wakati mbizibu bingi ebizibu biri bwe biti nti bwe nali nkola mu Taifa nakola nganga owamawulire akunganya amawulire ag'ebyobufuzi era mu kiseera ekyo kaali keeserejjo k'ebyobufuzi akeeserejjo ako kaali nti ebyobufuzi bwalimu okusika omugwa Taifa ng'olupapula lw'Oluganda lwali luweereza bannabyabufuzi ab'engeri zonna naye okusinga ennyo abannabyobufuzi abaali besinga okuba ab'amaanyi beba ab'ebyobufuzi ebiwunzikira oludda lw'emmengo ab'ebyobufuzi ebiwunzikira oludda lw'emmengo bo baali beddira bibiina byabufuzi ndowooza ojjukira nti baali bamaze okuyimbako mu myaka egy'ataano nga bagamba n'okugamba nti bo abataka ebibiina babigaana baali bagamba abataka abobusolya nga bagamba nti bona ebibiina by'obufuzi babigaana walonda ekyogerwa abataka mu Buganda kiba kintu kikulu oluusi libateeka kakati nno ab'ebyobufuzi ebiwunzikira emmengo bo ebibiina by'obufuzi baali babyekengeramu so ng'ate ab'ebyobufuzi ebiwunzikira e Kampala nga bwe kyamanyibwanga mu kiseera ekyo nga bo bitanira ki bibiina byabufuzi kakati okusindikanga owamawulire ogenda osaka amawulire mu bantu abafaanana bwe batyo olaba obuzibu obuliwo
nze nali omusasi wa mawuli agebya obufuzi mu lupapula runo olwa taifa ngandina okulaba bwentambula kubanga bwenabanga ne kubidde amawuli agaige kubidde mengo nja kubanga nyiziza abe Kampala kyokka tibwenabanga mawuli agaige kubira Kampala nabe mengo tabajja kunetaaga nolwekyo awo olaba obuzibu kakati nno okumaze okubeera bwe gutyo abe Kampala batuka okukambwala mu nkunganyi mu nkola yaabwe ey'ebyobufuzi ne batandika n'okulondobamu nti balipoota be balabanga balina ekirungi kye bawandika ku mmengo kitegeeza nti baba tebaagala Kampala awo nno ngenda okutandika okuyigganyizibwa ab'ebibiina by'obufuzi naddala ab'ekibiina kya UPC nti olumu mu mwaka gwa 1963 abavubuka aba UPC Buganda baatuuka okunsibira ddala ku migwa mu ofiisi yaabwe e Kampala kaakati bwe bansiba ku migwa nga chairman owa UPC Buganda mu kiseera ekyo yali Keezeekiya Musisi yali mu kiseera kizibu kubanga eno ng'omuntu nali mukoddomi we nga nze muw'omukazi abufumbira kyokka ngeri ew'ebyobufuzi nga ye chairman aduumira ebyobufuzi naye akati abavubuka be bansibye ku migwa n'aba mu kaseera kazibu naye nno okunsiba mu migwa okwo nze sikwekola n'okutusaba kati kwanyamba nnyo kubanga kwe kwanzijayo ng'owamawulire omuvumu asobole okuweereza okuva olwo ne nzija nga ntegeerekeka nga owamawulire omuvumu nzize bwe nti oluvannyuma lw'okuweereza ebbanga natandika okuweebwa mu luzungu baziyita assignments ezintuusa obutereevu ku Ssaabasajja Kabaka e Mengo. Ssaabasajja Kabaka ndowooza naye omulimu gwe nali nkola yali agulaba mu taifa. Sir Edward Mutesa gwe njogeraku kyenva muyita Kabaka kubanga mu kiseera ekyo yali Kabaka. Kakati oluvannyuma nasaba ngende nsome ebyamawulire. Nali mmaze okusomako ebyamawulire mu ngeri y'entandikwa mu Haile Selassie University mu Ethiopia. Niyo nno ate wenakomawo okuva mu Ethiopia nagenda butereevu okukolera Information Department eya Uganda Department. Abe Mengo ndowooza bo baali baagala nsigaleyo mu mawulire n'olwekyo naweebwa amagezi nsabe scholarship okugenda okusoma ebyamawulire era ne mpebwa scholarship ne ŋŋenda e Bungereza kusoma ebyamawulire niye nalabira awo nga naakamaliriza nti omusomo gwange e Bungereza nga bantumidde omuntu ng'era zze kumpandiika ng'omukozi wa Buganda Government. Nze nali nsuubira nti ŋŋenda Mengo nga Information Officer kubanga mu kiseera ekyo Information Office eye Mengo yali emanyiddwa naye nno nawandiikibwa nga agenda okukola mu lupapula olwa Ssekanyolya era okuva e Bungereza nakomawo ne ŋŋenda butereevu mu lupapula lwa Ssekanyolya olwo 1965 mu mwezi awo ndowooza nga ogwa Septemba kakati nga ndi mu Ssekanyolya ebintu njagala okutegeeza ti bwe nagenda mu Ssekanyolya saatandikirawo ng'omukunganya wa Ssekanyolya nasanga ng'omukunganya wa Ssekanyolya ye munnamawulire omututumufu ayitibwa Apolonai Damba awo nno nagenda kuyambako kudamba naye nno akeserejjo ak'ebyobufuzi ak'omwaka 1965 akatandikira mu paalamenti nga omubaka omu ku babaka ba Buganda abakiika mu paalamenti Dawudi Ochieng alumiriza eyali prime minister mu kiseera ekyo Milton Obote ne eyali kano mu kiseera ekyo Idi Amin ng'agamba nti babba amasanga okuva mu Congo
ebyo bufuzi wano byali bya bugumu nyo byali bya bugumu nti mangu ddala Obote yasala amagezi ayagasika Kabaka wa Buganda naye ebyo bufuzi abiyingiremu kakati nwabira wakanyolagano ngobote ayagala kuogera bibye era bibye byayagala biragibwe mu mawulire naye ngebivwe mmengo tayagala biragibwe kyokka atanga nabe mmengo banyini lupapulangu lwa Ssekanyolya nabo bali agadde ebyabwe biragibwe kirabika nti omukunganya owa Ssekanyolya mu kiseera ekyo bakama ababe mmengo tiyabasanyusa naye yasanyusa Obote kakati ekintu ekyo kyaleeta naye nga gwe mulundi ogusooka abantu beddiza obuyinza batya okulaba nti ebiba byogeddwa bibaagala bibaagala bigenda mu mawulire baatujjako eddembe fuli okubalondera biki byetusuubira nti byebyalibadde bituufu beekalakaasa mu Kampala bwe beekalakaasa ne bajja ku ofiisi zaffe eza Ssekanyolya n'emirimu ne gisanyalala nga bakowoola omukunganya wa Ssekanyolya eyaliwo damba agobebwe nti kubanga yali tawandiika ebyo bye baali basuubira nti bye bituufu kakati bwe baava awo ne bagenda ku Bulange Mmengo ne beekalakaasa Mmengo olw'okwagala okukakkanya akasasamala ako yayita Ddamba tiyamugoba naye yamuyita okuva mu Ssekanyolya addeyo ku bwa information officer Mmengo era mu kaseera akazibwa ako nze wenonderwa okubeera mukunganya wa Ssekanyolya biki ebizaawo muli mu ntebe ebikulu bize kubanga mangu ddala nga nakatwala okukunganya wa Ssekanyolya ndowooza eddoboozi ya Mmengo neyongeramu amaanyi netandika okuwulikika nakutegeezezza dda nti Obote nga prime minister yali ayagala kwogera bwomu olidde nga teyagala Mmengo ayogere kakati enkola ey'olupapula egenda okukyuka kakati nge Mmengo atandika okwogera mangu ddala eyali president wa Congo Kinshasa olwo yakyali nabakufuuka Zaire Mobutu Joseph agenda okujja okukyala mu Uganda bwajja okukyala mu Uganda ng'enkola bwe yali mu kiseera ekyo nti omugenyi omukulu ng'oyo bwe yakyalanga wabeerangawo press conference kiyita olukiiko lw'amawulire nzenze nnyini nze nagenda kukiikirira olupapula lwange mu lukiiko olwo prime minister yayagala abamawulire tutegeere bulungi wayimiridde kyava alabula n'agamba nti waliwo olupapula olumu lwentandisa okulaba nga luninnyirira obugere luninnya ku bugere bwange ndoza kyeyali ayogera mu luzungu mukiyita ku stepping ku toys z'omuntu n'agamba tajja kukkiriza kulinnyirirwa bugere ajja kukola kyonna ekisoboka kulaba nti abo bamulinnya obugere abasiba n'olupapula olumulinnya obugere aluggalawo ffe naffe twali tusobola okusomera ebbaluwa mu bbaasa twakitegeera nti olupapula olwali lwogerwako lwali Ssekanyolya era abaali balinnya omukulu obugere saasobola nze kweggyamu nange nalimu n'olwekyo tugenda okuva mu press conference eyo ng'omulimu gwaffe gwongedde okubeera omuzibu naye nneeyo yali ntandikwa butandikwa ey'olutalo lwali lugenda okuddirira olutalo lwali lugenda okuddirirwa lwe lw'okutukuba ku nsolobotto buli kiseera nti amawulire gaffe tulina okugatwala amawulire ge tugenda okufulumya tulina okugatwala ati mu information eya gavumenti ya Uganda nga mala okutunulwamu nokukkirizibwa kyokka ate nga naffe abaali bamaze okusomesebwa obulungi eddembe ly'amawulire nga tulaba nti ekyo si kituufu n'olwekyo twatandika okufulumya amawulire agatatunuddwamu eri ekintu ekyali ekibi ennyo obuzibu bwajja nga prime minister Obote avuddeyo butereevu natandika okulumba Kabaka wa Buganda mu kiseera ekyo yali president obutereevu n'abaako ebintu byamusibako kakati bw'amala okubimusibako nga Kabaka alina
na ye okuvwayo abeko kyanyonyola okutangaza ekintu ekyo ngobote takyagala ngaga nti Kabaka bwavwayo nabako kyatangaza kitegeeza nti abasa samaza nolwe kitajja kukkiriza busasa muntu kweyambisa buzenjawulo ajasa samaze abantu ba Uganda ne yati njalo tegeere nti fwe ngoje ku bantu twali ba mawulire wano ndabye akantu ono kemwa kuba sekanyire ni yafuluma October 15/2015 nti Dr. Abbott alangiridde government tejja kukkiriza babwana mu Uganda otyo babwana byali ayogera ku yankwali abayita babwana buza yali muyise na bwana bwana gwe yali ayogera ko ye Kabaka wa Buganda mukiseera ekyo ate yali amutwala kubanga Obote obanga yali prime minister Kabaka wa Buganda yali amaze ate okufuuka president wa Uganda yamutwala naye nno ng'agamba nti ye tajja kukkiriza babwana kumuwa biragiro yali agamba Kabaka ekiseera ekyo kyali kikulembeddwa ekiseera ekyali kyali ekizibu kikiseera amasaza agali aga Buganda gakubirwako akalulu ak'ekikungu oluvannyuma galyoke gadde e Bunyoro kiseera ekyo kyali kyakayogumo nakyo mu byobufuzi naye nno Kabaka gwe njogerako ye kati ye Ssekabaka Muteesa yalina mukyaya ayize kyeri ayize nti wabaawo emirundi ab'empapula z'amawulire mu bugenderevu oba mu kuwalirizibwa oba mu butali bugenderevu lwebayinza okukookera omuntu ebigambo oba ne bamuteeka ebigambo mu kamwa by'atayogedde kaakati ekiseera ekyo kyamuyigiriza nti ab'amawulire tebasaana kukuumira walala toyinza kubaleka abo bagende boogere bakuteeka ebigambo mu kamwa oluvannyuma olyoke ate ovaeyo nga weegaana ng'ate weegaanira mu bo kubanga buli lwoyongera okwegaana bongera kuteeka munnyu mwekyo kye bakuteekako Kabaka yatandika okusalawo okubeera okumpi n'abamawulire amakulu nti baleme kuddamu kumuteeka bigambo mu kamwa baali babimutaddemu mu kayuguumo kali kaakati tutuuse mu kayuguumo kano akazze wakati we ne prime minister Obote kakati ngayagala abamawulire bambere kumpi naye n'abamawulire beyayagala bambere kumpi abaali basingira ddala beba olupapula lwa government yenyini olwa Ssekanyolya n'olwekyo enkolagana ya Ssekanyolya ng'olupapula lw'amawulire ne Kabaka yayongera okubeera okumpi ennyo ti mirundi mingi Kabaka yayitanga butereevu omukunganya w'olupapula lwa Ssekanyolya mu kiseera ekyo yalinze abeeko byamutegeeza kakati kambuke ngende butereevu mu kiseera ekizibu ennyo ng'olukiiko luyisa era luyisizza ekiteeso abamu kye bagamba nti kyali kyakwewaggula nga Buganda yewaggula ku Uganda kyokka abakireeta bo kye baleeta nga bawalirizibwa Obote yennyini kubanga prime minister Obote ye yali amenye endagaano ngani amenye constitution y'enkaaga mu ebiri kakati nga bagamba nti ate omuntu bw'amala okumenya constitution egatta Uganda ate aba akyasobola atya okukolaganyaka naye nga bamugambye yeseseetuleko akaseera ako kaali kazibu nti Obote yali alina okuwa ensonga ze lwaki constitution ya nkaaga mu ebiri yali agikubyemu ebituli ngaera abayinza okumuyamba okukola ekyo beba empapula z'amawulire ne radio kweganga ayogedde ebibye byonna bimazeeyo ng'Obote tayagala kwanukulwa bw'amala okumalayo ebibye ayagala empapula zireme kuddayo kugera bya sayidi ddala kyokka ati ne Kabaka ng'alina olupapula lwa Ssekanyolya yali tayinza kusirika ki busirisi kaakati Kabaka natandika okwanukula ng'ayanukulira nnyo mu lupapula olwa Ssekanyolya Obote kyatayagala bulungi ekirala lupapula lwa Ssekanyolya lwali lupapula lwa Luganda naye Obote ekyamuzimuukiriza kwe kulabanga mu Ssekanyolya Kabaka atandise okwogera Oluganda ate n'ayogera n'Oluzungu so ng'olupapula si lwa Luzungu ekyo kyajja bwe kiti kyajja lwa bwetaavu nti empapula z'Oluzungu Obote yali aziganye
okube ebyo kabaka oba mengo byagamba kabaka ngata kyalina kyakola okujjako okweyambisa olupapula lwa government ye ayanukule niyati nga byayanukula ebimu byetaagebwa mu luzungu n'olwekyo Ssekanyonyi yatandika okufulumya empa enyini myezi biri oluganda n'oluzungu ekintu nakyo obute kitamukola bulungi n'akatono naye nno ekyasinga okuba ekyamaanyi yebbaluwa kabaka yennyini yawandika nga agiwandiikidde omuwandiisi oba ssaabawandiisi w'ekibiina ky'amawanga amagatte mu New York. Ekiwandiiko ekyo nekyalirirwa bulungi mu Ssekanyolya mu Luganda n'Oluzungu. Ekintu ekyo kyakola bubi nnyo gavumenti ey'obote oba obote yennyini. Era awo we wavira ddala omutawaana wakati w'obote n'omukunganya w'olupapula lwa Ssekanyolya. Kakati ebintu nga bigenze bwe bityo, kabaka azindiddwa mu lubiri e Mmengo. Kabaka yaliko by'ayagala era bitegeerekeke bulungi. N'olwekyo yatumya mangu omukunganya wa Ssekanyolya agende mu lubiri e Mmengo abeeko by'amugamba. Naye n'olw'okuba nga abasirikale baali batandise okwetoloola olubiri lw'e Mmengo, bwe baalaba nga omukunganya wa Ssekanyolya yeefubitika olubiri n'abeerayo ate n'aluvwamu matumbi budde kubanga navaayo essaawa nga 5 n'ekitundu ez'ekiro. Nayingirayo essaawa 12. Kakati okuvaayo mu matumbi budde obwo abalala okubeera kwa mukunganya wa Ssekanyolya eri Ssaabasajja baakuteekako obw'ebintu nti kabaka yalina ekiwandiiko kyafulumiza ekyali kikubiriza Obuganda oba okubukunga okujeema n'okulwana. Kakati ng'ekiwandiiko ekyo gavumenti erina okulaba nti tekifuluma ngamba gavumenti ey'obote nga bwe yali. Tuli mu mukaaga mukaaga nakuge nakuleese tuli mu mwezi ogwa May 1996 era kankuwere ddala n'olunaku olunaku lwe twogerako lwe lunaku olw'23 olidde ng'enkeera emmundu zinaatandika okuvuga lwe lw'omukunganya wa Ssekanyolya lwe yalina kabaka omulundi ogusembayo. Naye nno omukunganya wa Ssekanyolya bwe yafuluma olwo ne bamuteekako amangu abagenda bamulinnya akagere bamunoonye bamukwate nga bwe baali bagenze okukwata kabaka. Era mangu n'ofiisi ya Ssekanyolya mu Kampala ku Kampala Road nayo n'ezindibwa nayo newambibwa. Awo nno amawulire gaali gasigadde kaakati kukunganyizibwa mu kifo kyala. Ndi wa mukisa nti gwe gwennyumya naawe bino byonna omanyidde ddala w'amawulire bw'ayinza okuba nga mumalirivu okuweereza amawulire oba okufulumya amawulire ne bw'aba ng'azibiddwa omumwa. N'olwekyo twalina gakuŋŋaanyiza mu nsiko era netutandika okugafulumya. Ensiko bwe ngikugamba eyewaffe teyali yeeruweeru ffe ensiko eyaffe era twagikuba Mmengo mu bifo ebyokumpi tubenga tulabirako ddala ebyo bye tuwandiika tubenga tufulumya bituufu byereere. N'olwekyo twalaba ensiko eri okumpi ne Mmengo okwekweka ensiko eyali esinga okuba ennungi yeeno. Njagala ojjukire nti kabaka bw'ava mu lubiri yagukira Lubaga mu kigo eky'abakatoliki yasooka okwekweka. Naye nno ekigo ky'abakatoliki embi Lubaga njagala kitegeerekeke nti kyayamba buyambi kabaka yekka kwekweka, naye kyalwanirira n'amazima naffe kyatubudamyako. Naffe amawulire ne tugakuba kubanga nabo baali baagala ebintu bireme kuba bya ludda lumu abantu bategeere n'ebyoludda olulala. N'olwekyo naffe y'ensiko gye twaddukira. Kati mugafulumiriza eyo okumala kiseera ki? Kiseera tekyali kiwanvu. Enkeera gafulumye? Gafulumye. Naye ogamba. Ekyuma tebagenze ku twakozesa ekirala. Twasala amagezi. Naye nno njagala ojjukire nti ku 24 kabaka lw'ava mu lubiri e Mmengo adduke. Olwo nno kabaka bw'adduka n'omukunganya wa Ssekanyolya
nga nita labika kakati omuyigo neguba munene nyo nti ekyadirira nomukunganyi wa Sekanyoya naye yalina okudduka okuva mu Buganda kubanga Kabaka yali addukidde Bungereza olwo nomukunganyi wa Sekanyoya yalina okudduka okuva mu Uganda kubanga ebintu tebyali birungi nakatono tebyali birungi ku ludda lwa mukunganya nti ye bwe yabula abantu kye babeeredde abafuzi kye babeeredde bo bajja butereevu mu maka ga kitaawe ne bakwata kitaawe ne bamutwala mu kkomera e Luzia era ne bagamba nti mutamani w'omukunganya wa Sekanyoya tulimala kumukwatako ngalo gwe tuloka tukuta naye nno omukulu oyo omukadde gwe basibira e Luzia naawe ekiragiro n'agamba nti saagala mutamani wange kumulabako nze njagala ebibye nze mbambisasula bwe yagamba tayagala kumulabako omukunganya wa Sekanyoya yalina kudduka era n'addukira e Kenya ojja kumbuuza nti omukunganya wa Sekanyoya gwe banoonya bw'atyo yasobola atyo okudduka n'ayitako kubanga buli kifo kyonna buli kifo kyonna kyali mu bambega bateevuunya yasobola okutya okubayitako yabayitako mu ngeri bw'ati nti omukisa gwali guzzeewo nga bino tebinaakubaawo nti nze nyini nga nze omumyuka wa president w'ekibiina ekigatta bannamawulire mu Uganda Uganda Journalists Association nali nkulembedde ekibinja kya bannamawulire bannayuganda okugenda okukyalira gavumenti ya Sudan mu bintu ebyatuweebwa president wa Sudan yaliwo mu kiseera ekyo byali ebyambalo eby'ekiwarabu batuwa ebyambalo by'ekiwarabu oba omanyi bulungi ebyambalo by'ekiwarabu gyemiragiro gyennyini gyotera n'okulabamu bannaddiini abaisiraamu nga basheikh ebyambalo ebyo byennyini president wa Sudan byatuwa n'atubyambaza bwe twabireeta tetwamanya ddi lwe tuyinza okubikozesa kubanga eno ewaffe nga bw'obyambala eno ewaffe naddala mu Kampala otegeerwa bulala otegeerwa nga sheikh otwalibwa nga munnaddiini naye ng'ate kye kitiibwa eky'obunnaddiini tetwakirina n'olwekyo ebyambalo byaffe twali tubiterese buterese ku luno ng'omukunganya wa Sekanyoya nina okudduka mu Uganda olw'enfuna omugaso gw'ebyambalo ebyo njagala kutegeeza nti nayambalira ddala bulungi nga sheikh era n'erinnya erya Grace ne lidiba olwo n'empeerera ddala Abdu ebintu ebyo nga siwuliranga kakati kwe kunsumika ne ŋŋenda ne ntuula mu train eva e Kampala olwo nzuluka kugenda e Kenya kituufu nti bambega baali bangi ne mu train naye engeri gye nali nnyambaddemu baali tebayinza kutambaala omusajja omunnaddiini sheikh eyeetuulidde mu mirembe gye bajjanga ne bantunulako nga tebantegedde jukira oluguudo lwaffe nga n'oluguudo mutwe oluguudo mutwe lwali lunfuukidde ddala obulabe kubanga kaali kabonero akategeeza nti oye Grace n'olwekyo nali namala dde okulusasaasasaamu nga tokyayiza na kululaba owulidde n'olwekyo nagenda nga sheikh Abdu Ssemakula Musoka okugenda e Kenya yesewo oli mu train ndi mu train ekibaddewo nawo ekibaddewo ojoge ekibaddewo nejogenda wa kakati nno nina ekizibu kiri wekiti nti ngenda ngera nga yakambe sirina buyambi bwonna bwe nabadde ngezaako okukuŋŋaanya ebintu byange binagenda by'e Kenya emmotoka yange ekwatibwa aba special force bagikwatidde mu Kampala emmotoka eyo yabaddemu baganda bange bamaze okubatwala abo babatadde dda mu kkomera n'emmotoka ewambiddwa kyokka mu bintu byebaadde bakuŋŋaanyizza bebandeetera mwe baadde passipooti yange ne passipooti ekuŋŋaanyizibbwa manye naye etwaliddwa n'olwekyo kati ŋŋenda e Kenya nga sirina kantu konna ombuuziza nti Kenya omanyiyaani omusajja gyagenda gyasanga banne nze ŋŋenze bugenzi
Choka bwe ntuse Nairobi. Wana sobodo kuita ulungi. Era train ntuse za bulungi e Nairobi. Nebwe ntuse Nairobi ngechia ya usiki bejo. Nga buli musajja wa Kabaka yenna anoonyezebwa ali Nairobi. Kwegamba nga nze okubeera e Nairobi mba nyongera bwongezi ku muwendo gw'abasajja ba Kabaka abeetaagibwa ennyo. Kakati bannange ne mbaweebulako obuzibu kubanga ate mu beetaagibwa nze nali neetaagibwa nnyo. Nze ne mbaweebulako obuzibu kwe kweyongerayo e Mombasa. Kakati nno nga ndi e Mombasa nali sikyali wa mawulire. Ebintu bivuddeko olwo ngenze mu bya customs nkola mu mwalo ogwe Mombasa. Naye omulimu ngufunye ku bisaanyizo kubanga nali wa mawulire omutendeke naye ate nga natendekebwa mu ngeri ngazi mu mwalo eri bali beetaagayo ba public relations officer, bali beetaagayo ba information officer n'olwekyo ebisaanyizo byange byali binsobozesa bulungi okufuna omulimu. Obuse Mombasa ogufuniddewo oba obonyebonye ng'abatera okugenda ku mawanga babonaabona. Neneeyanjula. Bwe ngenza okweyanjula gye nsabye omulimu. Amannya ge mpadde ng'amannya gaali gasomeddwako mu mpapula z'amawulire bagamanyi. Naye ate ng'ekirala bamanyi n'ebyagwa emmengo, bamanyi nti abakungu b'emmengo abasinga saali mukungu naye ndowooza nga editor w'olupapula olaba nti nali nzitowa. Kugamba. Banyambira etulube eyo bayitegeere eyo kasita bakwata ku bisaanyizo byange omulimu ne bagumpa. Sokoleke kakati ebyambalo ebya Sheikh Abdu bikuvuddeko ddi? Kakati ebyambalo bya Sheikh Abdu nabiyambuliddemu e Nairobi naye era nasigadde nga nkyali Musiraamu. Ekimbeezezza Omusiraamu e Mombasa gye ngenda kyekitundu kirimu abaisilamu abangi. Nkimanyi dada sijja kufuna mangu buyambi nga situuse ku abo abali mu kitundu abayinza okunyamba. N'olwekyo bwe najjeemu ebyambalo bya Sheikh entalabuusi n'erinnya ku mutwe. N'olwekyo akati ndi wa ntalabuusi era ngenze Mombasa. Kakati omulimu ngufunye naye nno eyakaliddeko omwoyo mulondo. Nze nga eyatendekebwanga ndi wa mawulire nga nvudde mu nsi yange abantu babonaabona babonyaabonyezebwa. Kabaka wange ali mu buwaŋŋanguse abonaabona abonyaabonyezebwa. Nali siyinza kugamba nti ŋŋende bugenzi ku mulimu guli ogwabo information officer bwe nfunye nga sirina kye nnyambye nsi yange. Mangu ddala natandika okuyamba ensi yange. Ngiyambye ntya? Ngiyambye bwe nti ebintu ebyali bikolebwa mu Uganda byali abebwetu basobola kubitegeera kubanga byasirikirwanga. Empapula zaali zigudde olubege. Awo nno zinalina kukolagana ne staff yange gye nali ndese e Uganda okumpeereza ebituufu ebiri e Uganda ate nange ne mbiwandiika kakati ne mbyongerayo e Bungereza eri bannaffe gye baali baddukidde. Kakati ebintu ebyo bitandika okufuluma. Bwe byatandika okufuluma gavumenti netandika okunoonyereza ebintu ebyo baani bifulumidde Bungereza mangu ago tutandisewo akatabo nga tukayita ennaku zino mukalina. Munaku zino tulina olupapula oluyitibwa Uganda Confidential. Naye njagadde kutegeeza nti Uganda Confidential ono azzeemu buzzi Uganda Confidential gwe twateekawo mu 1966. N'olwekyo twalina akatabo akayitibwa Uganda Confidential ke twakuŋŋaanyizangamu byonna ebifa mu Uganda naye nga kakubirwa Bungereza. Kakati Uganda Confidential yafulumira ddala okutuuka mu 1967 nga guggwako. Naye nno oluvannyuma gavumenti yakivumbula oba yakizuula nti omukunganya wa Sekanyolya ali mu Kenya era ali mu Mombasa. Kakati n'ekimanya nti omukunganya wa Sekanyolya ateeka okubaako kyayamba okufulumya akatabo ako aka Uganda Confidential akaali koogera byonna ebikolobero ebyali bikolebwa
kubantu mkisele ekyo ebi alibikolebwa kubantu wa saba sajia kabaka mkisele ekyo kakati ino ikyali ikyangu kudukira mkunganya wa sekanyulia Kenya ba mkumiye wano ikyo mkisi omurunje di government ya Kenya mkisele ekyo yaliye makiza kukiriza government ya Uganda tisobola burunje okujje Kenya omuntu neja yo muntu enaenda gwe yagala ekiseera kyonna n'olwekyo abajja okuddukira omukunganyi wa Sekanyolya nga bakunga bakulira mbega omwatiikirivu ayitibwa Wahuyo baagoba bulungi e Mombasa bwe baagoba e Mombasa amaka g'omukunganya wa Sekanyolya baagabalagirira era ne bagenda bagawamba wabula ekyo mukisa omubi gye bali kyomukunganya wa Sekanyolya bagenda okuwamba amakulu yali mu kinaabiro ng'anaaba ng'ate Kenya enaaba yaffe ebinaabiro tebyabeeranga ku nju nga bitambulirwa butambulirwa oyisaawo ennyumba nga 2-3 n'ogenda onaaba akati omukunganya wa Sekanyolya mu kinaabiro yamawulire gye gamutuukirako nti amaka ge galabika nga galiko abagakyalidde abagawambye n'olwekyo omukunganyi wa Sekanyolya teyasobola kudda waka naye nno njagala ojjukire nti bwe nali mpaŋŋango kukuva mu Uganda siina kye natwala kakati ekigenda okwewuunyisa nga gwe mulundi ogwokubiri bansanze mu kinaabiro kwe gamba nsigaza ttawulo kino kitalo olidde era ŋŋenda okuddamu okuwaŋŋangoka nga siina kyentutte niye okuva eyo kamazo okweyazika yazikako ku ngoye nasuubira nti nnyinza okubeera e Mombasa mpozi abajja mu nyumba yange e Kampala bali bafunye ebifaananyi ngamba ebifaananyi byange bingi nnyo bibaali balina era mangu ago ebifaananyi ebyo byaggibwamu copies nesandika okusiza kusaasaanyizibwa e Mombasa kubanga e Mombasa mu kiseera ekyo era abaganda abaaliyo baali bangi nga babasaba obuyambi okusobola okuzuula omusajja oyo ali mu kifaananyi awo nno Mombasa naye yadiba kati sikyasobola kumubeeramu kwe kugwa mu lyato kaakati ate ne mpunguka ŋŋende Tanzania kaakati nno nga ntuuse Tanzania saalina mulimu mulala gwe nnyinza kukola kubanga olwo amawulire agannoonya agaali gatuuse buli wantu era mangu ddala Inspector Yeno wa Uganda Police eyaliwo mu kiseera ekyo yali Oriema Eronayo yakulembera ekibinja ekijja e Dar es Salaam okuddukirayo omukunganya wa Sekanyolya Inspector Yeno mulamba dala olidde kakati bwe yajja Tanzania ate yewo amateeka gaayo gali magumu mpozi okusinga agawalala omuntu gwononya ateeka okubaako omusango gwe yazza kaakati omusango ogwo gw'oyinza okumuteekako olyoke omutwale ekyomukisa omubi gavumenti yali yeerabidde okubaako omusango gweteeka ku mukunganya wa Sekanyolya kubanga omukunganya wa Sekanyolya yali tazzanga musango gwonna okujjako okutiibwa obutiibwa olugoto ogende zaas olye Dar es Salaam webajjidde awo oli kuki okola ki obusula wa obeerawo ŋŋenze nfunyeeyo eŋŋanda za kamwa kange abaali bagenda okumpa obuyambi kyebasooka kunsaba kyali kimu kinali nteekwa okukoma mbagirawo okubeera omuganda nfune eggwanga eddala era amannya gange nalina okugakyusa mbagirawo ekyomukisa omulungi abakyaga balina erinnya erya Musoke naye nno bo tebaliyita Musoke baliyita Musaki n'olwekyo erinnya lyange erya Musoke lyakyusibwa ne nfuuka omukyaga nembeera Musaki njagala ojjukire nti nabadde Abudu Ssemakula Musoke nga ndi mu Kenya kyokka Abudu erinnya nayo lyayonoonese dda baalitutte n'olwekyo erinnya
Elia budu. Mkusali luo kuhunji. Elia lidi nkaze kuhu uruunji. Atina liyo. Nendiye jako. Uru atina nza yo. Mwukulista yo. Ne ya budu ngolinya yo mwesikiti yo. Kubanga Mombasa. Kwa wabudu. Dada. Kwa wabudu kena mwesikiti. Wana tutebano noza nyo kutuka o. Buli muntu bamuleka. Dabe ya budu kasta mpisa zezwe ya nungi. Kakati na dayo ni mbeda mwukulista yo ni mfuka Charles Masaki. Mchaga. Awono eluna yoriema wanziru kilira. Era yali amfunye kubanga nali sikyalina buddukiro era nange nali nzikiriza nkomewo e Uganda ebyange bimalirwe e Uganda naye nno kyali kya mukisa mubi nti bwenawe ekye ensonga enkomya sawe Uganda bwe yayogerwa abe Tanzania bo bagira bamangu nti yabya bufuzi bonga government ya Tanzania manyi woli hey. Yali tegedewo na ye ngekirabye nti nonyezebwa lwa nsonga za byabufuzi kutibwa butibwa so sisi na musango gwenziza nolweki nsonga zange luzali zina kusalibwawo president Nyerere yenyini nga yalina okusalawo oba nkomezebwawo Uganda oba sikomezebwawo enamula ya president Nyerere yali nyangu yali ku mateeka ga Tanzania yali emaze okusalawo nti yo tejja kudira bantu abadduka munsiza wenga badu soy ensonga zebyo bufuzi ate bakwate bazeyo bwene bazayo kitegeza nano lutalo yeyirwana mu Southern Africa olokulabanga ebitundu nga Namibia Zimbabwe bicheebwa bikoleki byefuge lutalo rujja kukola ki kutabuka nolwekyo failo ya semakulo ono bwewewayo wasakanyolya ekivuzuli bwanti ayeta ajibwa lwa byabufuzi gamenti ya Tanzania ekiye kigala kati tokomiyewo kichicho okoze kati kyenkoze kugenda kuweleza abamponyeza kubanga gamenti ya Tanzania eganya okunkomyawo Uganda nina kugenda kujiweleza nagenda era mangu ago gamenti ya Tanzania nempo mulimu nempfuka principal information officer mu gamenti ya Tanzania yani ko kujiweleza Nye no na ndi mu bwerezo obo. Kakati akigendo kwewunyisa kyekino. Nti ate ngendo kuwererezaamu ne President Obote oro ayali afuga Uganda. Muwereza bwenti nti mukwegatta kwabwe mu Murungushi Club. Murungushi Club egatta Uganda, Zambia ne Tanzania. Kakati ne Kenya na hiyo ya ingide. Bali batestese batandika okuteekawo amaato obatu gulambe emeli ezisombe ebyamaguzi. Kakati emeli yabo emberebelye olu yali egenda okugulwawo Dar es Salaam. Nga ba president owa Zambia, owa Kenya, owa Uganda begase ku Tanzania okugulawo emeli eyo. Kakati nze nga principal information officer ndoza kati ya okeba bulabi nti omulimu gwange guba gutuse na yenno nga bakunganye ba president naba bakababwe naba baweleza bonna tuli ku mukolo president wa Uganda jakuba amaaso naraba omuntu gwamanya obulungi yali akumanyi ndoza yali amanyi yali andabiyeko emirundi na yenno aba mawulire nga bemutavuwa nnyo mawulire n'ebifaananyi byammwe Oluusi baba manya nnyo ku bifaananyi byammwe. Mangu ddala nno ekikyaleeta omutawaana kubanga abaali bakuuma President Obote bavumbula nti yenze. Baali bamanyi nti ndi mu Tanzania naye baali tebamanyi nti nnyinza kubeera ku mwanjo nti n'omulimu nagufuna dda. Nkola n'olwekyo njala kutegeeza nti nakwatibwa ku mukolo ogwo. Ku mukolo ogwo bwe nkwatibwa nintwalibwa mu CID. CID esobola okulaba oba nsobola okukoma weno. Ekibi nti omukulu w'ekitongole kya CID yali yamala dda okufuna ebiragiro nti sirina wakuzibwa mu Uganda ate n'emirimu gyange erina li nkola ki ngikola bulungi n'olwekyo ne kuolwo era n'empita ku lugwanyu ne sidda
nensigala yo na mpereza mu government ya Tanzania nenzigira dala dala okutuuka wano wentuuka ntuse mu mwaka ogwali ku mulenda nsanvu mugumu mwaka gwa nsanvu mwe ogumu ogumanyi nti gwa byafaayo mu Uganda nga tunda gena nsanvu mugumu eri olo emyaka egyo gena sabasajja kabaka wase kabaka mte ali mu buwanga ngo se kabaka mtesa awo nawona tolina ngeri kijyo byo bikujyo mu kutemu gyo mu kwatagana mu bajyo uliramo bakiki kakati njagalo jukire na kutegezeza dda tibwe nali e Mombasa mu Kenya nali nze ngezaako okuyamba abali e Bungereza mukunganya akatabo ka Uganda Confidential kakati we najiddwa e Kenya ebintu byasasise okay bwengeze Tanzania akatabo tutukazemu naye nkimanyide dabulonyi kakawaka jali ne kabaka manyide dada wajendi okay nobulikyo kujjako kuwuliziganya mu ngeri ngeyo n'okuba n'essuubi nti olunaku lunaakya olunaulikya ne tuddamu okubeera obulungi awo tukyali kakati nkaga mwenda sirwa kisomukono olwo esuubi terikuweddeemu esuubi lizze olala nakwogerera bale sinabakwogera ku bantu bakulu sinabaako linnya lya ddala yentri de nyongezamu niye wana wotutuse njagala kujja yo omuntu ogu om nti kabaka bwa kisizo mukono amawulire gene gala agamubika ne galangirirwa e Tanzania eliyo abaganda abali batawagira kabaka Eriyo bana Uganda abali batawagira kabaka. Naye ate nga bwe kitegedde eri abaganda bangi abali basajja bakabaka. Mubo mwalimu abayizi abali mu university ya Dar es Salaam. Mubayizi abo mwalimu omuyizi ayitibwa Mulwanya Muli Semwogerere. Mulwanya Muli Semwogerere bwategeera nga kabaka wa Buganda. Akisizo mkono. Ye na akule mbira bayizi banne. Ye na akule mbira. Na abaganda abali mchibuka Dar es Salaam. Abali. Bagala kabaka wabwe. Kakati. Nitutambula mchibuka anga tukungubaga. Tukungubagira kabaka wafwe. Tuwa gendi ya dila maso. Nukungubagira kabaka wafwe. Ena kweziwela mu Dar es Salaam. Kakati wadde otuleetera nsanvu mugumu awo kakati omwaka gwa nsanvu mugumu nali maze okuva mu government ya Tanzania nga ngenze mu East African Community gye nkolera naye eno abampa omulimu mu East African Community bagumpa ndowooza lwa kuyamba ku baali banneetaaga mu Uganda kubanga kubanga amangu ddala nga nakatandika okukola omulimu mu government ya manya mu East African Community omukulu atwala ekitongole East African Community ngo oli Dar es Salaam ndi Dar es Salaam mu kitongole kya East African Harbors Corporation omukulu eyali atwala ekitongole ekyo yampa okukyusibwa okwembagirawo ngende Uganda nzire Uganda era yankyusa ku lunaku olwa 24 January. Ebbaluwa lwejja engamba nti kutemya n'okuzibula nga ngenze nkyusibwa ngenda kukolera mu Uganda njagala katuubagirawo kewalimu katuubagiro kamaanyi nnyo kubanga gwe mulimu gwenina bampadde okudda e Uganda ate banga nti n'okunkuza bankuziza nze ngenda okulira ekitongole ekyemyalo mu Uganda
Uridi, niyo umuri mungu tegedi, ntibutua, obusigidua kusuiti. Nkiraba, ntindozo umuri mungu nemye, umuri mungu feko. Kakati, nteka teka mazo kuandike barua. Njo nako lwabiri mwe tano lwensubiru okusitula okuva Dar es Salaam. Ili amangu ago. Hey. Mhm. Nende. Nebolereze ke eri omukulu oli yankyusiza bwaba aganyi. Ndeveko. Salaam alala. Kakati omukulu ngenze nkoza appointment. Omukulu aganyi okundaba. Nenja kato jukire. Njo nako olwo nyine lwabiri mwe tano. Amawuli agave Kampala. Mawuli malala. Kagamba, nchiva deyo ukuwamba obuyinza. Nchira, ne President Obote, abadde Singapore, ngalimu lukiko lwa Commonwealth, amazo kujibwako. Kakati, naddamu kulowooza ku kinasazeewo. Ninga nedala dala lwaki siweleza kitongole kya East African Harbors Corporation, ekinyambye bwekito kyenkozeza, ngene mu Uganda. Kakati ensonga zina badde nabira mu mukuru oli okumwegayirira nemegeera mu Uganda. Kakati njagala kumulaba kumwebaza kunziza mu Uganda. Kakati omukuru akkiriza okundaba yabadde aganya okundaba kubanga neyafunya amawulire agavuye e Kampala yabadde anzize e Kampala ndowooza ngaakimanyi nti genda mu mutawaana. Kakati omukuru we musisinkana ntandika okumwebaza olw'okunsobozesa okudda amangu e Kampala nkolere e Kampala naye agati nze sikuwaliriza oba okwoyagala kulira wano era ne promotion gye twakuwadde oyinza okugyeyambisira ne saagala kuwaliriza koza nze era wanyambi buyambi kangende e Kampala genda naye mune saagala otuukeeyo onjogereko bubi nti nze nakuweereza e Kampala nga nina kyeŋŋendera ekibi koza twagendera kintu kimujjukira omumumanyidde ddala bulungi sewo yali kakati ekyuga ekibi nti yafa yatugendako yali director twabayitanga ba director geno e director geno omwami Konoli ya Stamari naye twasikagana mu mukono ne twawukana bulungi era sewo ne nkola ne ntandika okuteekateeka okudda we Kampala. No, niwagama nti o amanso nyinso nyi gegasu olugave ebigambo byombi byanjawulo ensonyi n'amanso nyinso nyi amanso nyinso nyi kitegeeza omuntu atasobola kwerwanako ne bamutwalako ekitye abutika matama naye ne bwaba mutaka ngandu bwaba mutwalako obutaka ng'atunula basebo ne banyawo abolugave siba amansonyisonyi wabula nzikiriza nti abolugave bansonyi ensonyi mu ngeri endala bwe buntu bulamu omuntu mulamu yayinza n'okubeera omwesigwa nga moto gye babawadde omuntu mulamu tali azaamaanya njagala okubategeeza nti ebirala byonna tujja bwe tunaabirongoosa mu ggwanga lino nga tetusabye baalugave kukulembera kisinde eky'okuzza ensonyi mu ggwanga lino byonna bibeera kutegalira bwereere. Kunyabuni, sante chemuli chama tendo, na kukuli.
Chama-te, não, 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 não,